Wanyiziza Tom. Naye okusonyiwa. Njagalo nyimbireyo akayimba. Akagenda okunti emulo omutima walayi nkusonyiwe. Nga kasufu. Karavu. Kati ngenda tekako wano biti okole ki? Osabule. Sabule? Ya biti. Ate njagalo yimbe nga wozina. Shagira. Oyina okunsanyusa n'abalabi oyina okubasanyusa. Sabula. Bali balowooza nti siri siriasi okunjagala naye kati bakikakasisa tumukwano gwaffe mungi ddala ab'emimwa nga twawukane naawe katyondeke bangi bawulirizanga naye nafuna omulungi abasinga gwe oli musawo Dr. Bey Sabula. Akola buli kimu Sujja, mami to mami what day? Wabi Punura, I think I was in that. You turn that in your tea. Usabarin Yarikusani, Kareka, who you take Kati, who you back on your